Gyebaleko ssebo. Kale ssebo, gyebale ssebo. Bakuyita ani? Bampita Kakobya Isaac aka Mango Isaac. Mango Isaac. Yes. Nyabo ate gwe? Bampita Rachel Nambalirwa. Ate gwe? Bampita Nayiga Plus. Yasini Mbaziira nga nsibuse Kyengera. Kakati twagala okumanya buzibu kiki waki muli wano olunaku lwaleero? Obuzibu obuliwo tuzze twekubira omulanga eri abantu abamu ne gavumenti, kitegedde. Tuzze ffe abalema nga basooka ku show, abalema abasooka ku show, tugenze okulaba nga buli muntu avaayo ne bayimbi abalema abasooka ku zi shows, abalema abasooka ku zi shows, abayimbi, abayimbi, abalema abayimbi abasooka ku zi shows betuyita ba mango esebo. Mu kaseera kano gw'olinga okola ng'ani? Nze omukulu abakulira bamango bonna abayimba ku shows. Nyabo, buzibu ki? Badde nsaba buyambi, sirina buyambi. Sirina buyambi. Obuyambi obwaki? Nina abaana ndabirira ewaka, mbeera na mukadde, sina ssente za kumulabirira. Taata wekyengera. Wangi ssebo. Kyeki waki waki oli wano eno? Ndi wano nga nsaba abakulembeze abatukulembera nga ffe abalema abasooka ku siteegi nga tusaba kyakulya. Okuva kalantini we yatandika tetulina kyakulya, abaana batusaba ekyokulya mu mayumba tetukiraba. Obusente bwe twali tunoonyezzaawo mu bivvulu tubulidde buweddewo, naye tusaba abantu abasobola otuyamba nga ffe ba mango dancer abasooka ku siteegi, mujje mutuyambe, mutuweeyo ekyokulya ekibeezaawo abaana naffe tubeere mu Uganda eno. Ekitegeeza yemwe abayimbi abasooka ku siteegi abajja ne basabiriza abantu ne babawa ssente. Era ffe tusabiriza ku siteegi abantu ne batuyamba ne tufuna ssente ne tulabirira abaana baffe ne tulabirira ne bakyala baffe. Naffe tulina abakyala, tulina abaana. Mango dance. Olina abaana, olina omukyala? Nina omukyala n'abaana. Olina abaana bameka? Abaana 3. Mu baana abakyala bali wano oba just Nedda. Bano bamemba bannaffe. Tulina abakyala, nina omukyala atambula n'abaana bange batambula, si balema. Nyabo. Wange. Olina abaana naawe? Nina abaana 3 balenzi. Taata waabwe gy'ali? Banzirukako dda, mbeera mbakadde. Naye nze mbadde mbalabirira nga nkola mu bya karaoke, nkola mu bivvulu, naye sirina ssente kati zibalabirira. Ate gwe nnyabo olina abaana? Nze nnina abaana 4. Taata waabwe yafa, nze maama nze taata. Kati n'essaawa eno ekyokulya tetukyakifuna. Tuli mu mbeera mbi ddala ddala okuva amabaala lwe baagaggalawo kuba twali bayimbi nga tweyiyayiya ku siteegi ne tufunayo fiizi w'abaana, kulya, kunywa, naye kati tetukyabifunirako ddala. Ennyimba zino ze mubadde muyimba zino ezammwe oba ez'abayimbi abalala? Tubadde tuddamu nnyimba za bannaffe kati nga bw'onoolaba olwa Judith Babirye, David Lutalo, olwa Bugembe bwe zityo nga ze tuddamu just ne tuyiya ekyokulya naye kati okuva kalantini we yajja embeera etunyigiriza nnyo nnyo nnyo. Kakati musobola otuwaamu akapera k'oluyimba olumu kemwe abantu babategere bulungi. Otukuwa akapera? Nze n'okuyimba oluyimba lwa David Lutalo omuntu munno omuyambe. Musajja gwe. Mutemere ku kyolyako ng'olina kyayagala muwe. Kamalaako. Abantu baagala okukakasiza ddala nti oba yemmwe abatuufu. Abantu bayinza okuba mufaanagana ne bali abayimba. Ekituufu kiri nti yeffe. Kati mubaweemu bakakase. Kakubeemu oyo. Nga ngenda kuyimbamu oluyimba lwa David Lutalo. Oli omuntu munno muyambe, menyera ekyolyako, oyina kyayagala muweeko. Kakati mu kaseera kano mwafunye ku buwunga eyo ewammwe mu byalo gye mubeera? Obuwunga sinnabulaba, nze mbadde Nansana Ganda ebbanga lyonna okuva omwezi 1.5 sirabanga kawunga ka gavumenti, tekatuukanga nayo. Naye batugambe Nansana katuuka, ekimotoka kyatuuka. Omanyi Nansana alimu munene, omanyi that is Wakiso. Nansana munene, baagenda Nansana Nansana gundi ku kyegundi kukyewamala kyekabumba eyo gye baagaba, naye Nansana Ganda tebalinatuukayo ewange. Era bulina kumbadde nga mu nyumba nga nkalinda ne sikalabangako. Kakati gwe ogambye obeera sagizawa? Mbeera Konge Makindye, ndi mu Makindye Division, naye baakoma ku Mubaraka gye baakoma eyo, simanyi side zeeyo, simanyi luddawa, naye waffe tebaatuukayo. Ndi mbeera Konge Makindye. Tolina abantu boolinaanyeeko? Mbeera Makindye Division, Makindye Division gyembeeramu. Mu kaseera kano mwagala baani? Kuba tulaba muwoza mutuyambe, mutuyambe, naye tetumanyi baani bwe mukubira mulanga. Kati nga promoter Balamu waali asotuya, ndabye ng'ayamba ku bantu, ndabye nga ayamba ku bantu. Bebe Cool mulabye, ate Bebe Cool atumanyi, tubadde nze tubaddengayo ekiwaatule ku bivulu nga gyetuli. Mama Fiina atumanyi, watubadde ngaawo awo ebuloba najja oluse natufuwa ne ku ssente. Ne kati natufuwa ne ku ssente, batumanyi gyetuli, wetegedde. Mesaki gyoli, Lutaaya gyoli, okiwulira, Abitex Bajjo gyoli, otumanyi gyetuli. Era ebivulu byonna byotuse, enkuko ogitegese, era nga nti abamangu bawo bazze, bawe bakubi bayimbe bagende. Tubadde tumanyi babadde babawo engeri gye babadde babawaawo ne mujja ku stage ne muyimbawo, mbwe ezo sente ze babawaawo abantu muzisevingamu. Olina kyotamanyi nti gwe kino ekintu kyagwa bugwi. Kino ekintu kyakola ki? Kyagwa bugwi. Okugwa batya? Nti gavumenti yagamba olunaku nti tugaddewo, otegedde. Sente zino ze badde babafuwa ku masiteegi, mubadde mulyandye nga temuterekawo? Zaggwawo. Tusomesa abaana, tuli bazadde, ndi muzadde era nabo bazadde, tusomesa abaana, tupangisa, okitegedde. Ekyokuba tulina bizinesi obutonotono bwe tukola, buteekamu ssente, okiwulidde. Kati association yaffe eno etegeka ebivulo, okiwulidde, ebimu oluusi, otegedde, tuga nti akabalima bannaffe, katugire tutegekeyo bakalyoki ng'oyo tusolooze. Kati sente ezisinga twali tuzitadde nga tulina we tutegese, katupangise ekifo, tufune abaana batuyimbire, bazine, tugire. Kati sente gwe kyoba omanya kintu kyagenda okujja nga sente zonna zikoze eki, era zibadde zisigaddewo tuziridde, zikoze eki, ziweddewo. Mu kaseera kano gwogamba oti? Nze ŋŋamba bwe nti nze ddala ddala ewange ekyengera gye nsula nyinayo omukulu Aji Kiyimba, ayamba abantu, talina kyanfuddeko. Ne tubeera ne Kiyimba ono Ambias Kiyimba. Ambias taata, tuwagidde Ambias ebbanga ddene, abayimbi bakuwagidde ebbanga ddene. Kiyimba Ambias taata, vaayo tuyambe nga ffe abalema. Era mu Ambias yonna e Masaka tubeerayo ng'olula nga tunoonya kakulya. Taata gwe twagala oveeyo ku mukono gwo. Abakulembeze mwenna abalema abayimba tuli batono. Ababaka bammwe ababafuga eyo mu byalo? Nze omubaka owange Aji Kiyimba ekyengera, jangu onfeeko noonyeza ekyokulya. N'omulala yoyo akola Ambias, jangu taata Kiyimba akola Ambias, jangu onyambe nze Yasiini omulema mu kisiibo kino ekyalamanzaani. Mutufeeko, mufune omutima omusaasizi naffe mutunoonyeeko kuba tuli mu mayumba. Nawe osiiba? Ennaku zino sisiiba lwa nsonga eri emu, nyina abaana bangi, sobola kusiiba akasente katono. Musajja akubudde, tubadde twategeka ebifo nga tugenda kuteekawo abaana batuzinire dansi, tusoloozeyo obusente tuweerere abaana baffe. Era obusente obwo batuwa ku stage tubeezaawo abaana ne bakyala baffe. Bakyala baffe tebakola, ffe tubakolerera, oba okitegedde. Era gwe bw'onsanga n'ompa 100 oba owadde mwana wange nange n'okupangisa ennyumba. Bakasalini kusaasira bamaama, mujje mutuyambe, tetulina kyakulya kuba we tujja ku bivvulu mutumanyi, era mumanyi tukolerera baana ne mutusoosaawo ne tunoonya ak'okulya. Olumu tufuna, olumu tetufuna, kuba olumu osangayo nannyini kivvulu nga mukambwe n'akugoba n'otakola, n'oddayo obusente obwononedde mu transport n'otafuna. Amabaala agamu ne gatugoba. Amabaala agasinga obungi genyinyala abalema, tebaagala kumanya. Omutuukako n'agamba saagala kumanya, mugende. Naye ng'amabaala agamu abalina omutima omusaasizi batuwa. Pulezidenti Museveni, nga tuyimiridde wano nga tuli balema fe abayimbi, taata tuweereza omubaka oyo Bebe Cool ajja atuyambe, atumanyi nfanfa, aleme tusuula bbali. Ate mwe mugamba mutya? Kyetubadde twogera, tubadde tusaba buyambi eri. Muntu kinnoomu nga si muyimbi yekka, kuba tunaagamba omuyimbi yekka eriyo n'okuba nga omuyimbi gw'ogamba takola ki, tayina, ate ng'olina okukola ki, omuntu omulala alina okukola ki, okuyamba. Mulimu n'omuntu nga si muyimbi naye ng'alina omutima omuki ogulumirirwa omuntu, okitegeera. Kati nga mwami X Mbuga naye asobola okuyambako ku balema. Esembuga asobola okuyamba ku balema kuba tuli mu mbeera mbi era atulaba ntudaaga tukola tutya ate nga ssente aziyina n'obaayo akatono katuwadde kuba tulina abaana, baana balina okulya, balina okunywa, balina okwambala, landiroodi aba abanja. Maama Fiina, Maama Fiina yandiwulidde omulanga gw'abakyala, tuli bubi nnyo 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 ne mu nju tetukyafuluma. Era nze mbadde simanyi nti naatuuka n'eno gye nkusanze. Aa kuba embeera gye tulimu mbi, okuva ku makya situnalya, tuwulira bubi nnyo ne kamunguluze atukutte obudde buno. Ate gwe ogamba otya? Mbadde nsaba SK Mbuga atuyambe, ndi neighbor we mbeera mu Lower Kkonge kubanga ali mu apa, njagala atuyambe ffenna nga ffe abalema ekibiina ky'abalema kino kyendimu, njagala atuyambe naye mbeera Kkonge ndi muloowa, nsaba gavumenti etuyambe bampita Rachel Nambayiga. Kati nga gwe pulezidenti w'abalema twagala otubuulire ofiisi zo zisangibwawa? Ofiisi zaffe tuba tukyanoonya ofiisi naye nga abalema nze nsula Nansana Ganda kati yekola nga ofiisi yaffe otegedde, era bonna abasinga lwakuba sinafuna ofiisi ntongole tuwuliziganya ku masimu otegedde, okitegedde, naye nga gye bujjaawo tujja kufuna ki? Kuba bayinza ovaayo ne bagamba kale tubadduukiridde ngaye nga tebamanyi wa bisa bi. Kati gwe kyoba omanya ebintu kyonna bwaba nga tufunye obuyambi enansana Ganda abalema bonna bonna tuba tulina okukuŋŋaana ffenna amakumi ameka abiri otegedde, nze siri nze seekubiira otegedde, banya obuyambi oba buzze ne mpita bannange bonna bonna ne tubeerawo, then ne mbagamba bannange obuyambi bwe tufunye bwe buno, bamemba nga bonna bwe baki weebali ne tubugabana. Olina bamemba ogambye muli bameka? 20 abalema abayimba. Taata, kankomewo ku sayidi yo. Esebo. Omwana gw'olina asoma mu kibiina ekyawaggulu ali mu kirasi? Omwana asoma ekyowaggulu asoma kya mukaaga, bamuyita Yasini Mbaziira, ge mannya gange ge namubbulamu. Omukyala ye akola mulimu ki? Omukyala owange takola, nze mmukolerera lwa nsonga eri emu, tubadde tulina abaana bakeeza ku ssomero oba okitegedde, ŋŋenda ewala ne ŋŋendako Arua ne ŋŋendako luddawa era nga ŋŋenze kunoonya kyakulya ate nga nze neepakidde okunoonya akasente ako abantu. Kati kankulage nti omuyimbi wa Uganda wanyambidde wa wano kufulumya luyimba n'akola lonki, nze ne kinkakaatako okugenda mu bantu n'okunteeka ku siteegi abantu be bannyamba ne bampa ekyokulya ekituufu. Ekyokubiri, abayimbi tetwandyennyonnyoddeko nnyo nga ffe abalema lwa nsonga eri emu, bannannyini bivvulu bonna abategeka ebivvulu bonna mu Uganda wano batumanyi, teriiyo bannimulodi batumanyi, babalamu batumanyi, bakomediyani batumanyi, tetulina wano bayimbi batatumanyi wano mu Uganda taliyo, okuggyako ng'oli abadde abuzaabuzibwa nga wa mutima mubi, naye oli alina omutima ogusaasira ng'era alumirirwa ne Uganda, era ku bivvulu ebyo tugenda n'abaana baffe ne babalaba. Nze kino nga ekizze nga we kyajjawo, teri muyimbi yali aŋŋaanye kunteeka ku siteegi, naye osangamu bamu na bamu ab'omutima ogusaasira era ogulumirirwa, oba okitegedde. Tulina abasajja abakola komediyani abanene nga Madirati ne Kiko, twawulidde Madirati ne Kiko, ate Madirati wanteekanga n'emyoleso ne nnoonya ekyokulya, era ne mukazi wange Madirati omumanyi n'abaana bange obamanyi, wandibadde ogamba Yasini tuveeyo tumuyambe ne tutandikirawo. Abalema abazina dansa ffe tetufiiriddwako, naddala abagenda mu mabaala, oba okitegedde. Nakubirako Abitex nangamba ngenda kujja era enkya tuba tugaba obuyambi ntandikirawo, saamulaba. Taata Pulezidenti Museveni kkiriza abantu bano ababaka baffe bagabe ku byokulya kuba be batumanyi. Ffe bano boowa ebyokulya tebatuwa kuba tuli mu mayumba. Tuli balema, tuli mu mayumba. Obusente bwe twali tunoonyezaawo twali tubutegese, ebivvulu byaffe ne babiggala. Kati tetukyalina we tulya. Amabaala ge twali tulyamu baagaggala. Amabaala agasigadde era kikkaatiriza agasinga obungi gatugoba ag'ebbeeyi. Omulema bamwenyinyala. Ng'ate omulema watuggyayo n'otuteeka ku luguudo, tuli balema abayonjo, abali simaati, tetuli awo nti twenyinyalwa era naawe otusanze wano wadde enjala etuluma naye tunyiriramu akatonotono. Obubaka bwammwe eri obusemba. Obubaka bwaffe obusemba buli nti abantu mwenna mwenna abalina obuyambi mujje mutudduukirire kubanga embeera mbi. Kuba kati omukulembeze w'eggwanga agenda kwogera enkya, tetumanyi kiddako, asobola okwongezaayo emyezi ebiri oba esatu. Kuba sisuubira, nze mu ndowooza yange sisuubira nti lockdown eno egenda kukoma nkya, nti egenda kukoma nga abiri mu, after 21 days. Nze okusinziira ku bitabo bye nasomako tukyalinayo ebbanga, ate nga tuli bubi. Wenviiridde olwo luli mbadde nsirise naye nga nti waayi kanjira ŋŋuma, naye ngenze olaba neke mbadde nnina konna kakoze eki n'amafuta agentadde mu kipiki kyange kino okuŋŋaanya abalema bange neewoze meewole, otegedde. Era mpaddeyo ndaga munega nti waayi bwe tuliddamu okuyimba Kariuki waffe ku stage ndi kusasula, naye ndaga muntu yiiyo, okitegedde. Naye abantu bonna mujje mutudduukirire nga mwaddukidde ba DJ, mwaddukiridde bannamawulire, mwaddukiridde abantu abalala, naffe abalema abayimbi. Sijagamba nti abalema bonna, obanga waliyo institution ez'abalema ze bayambye, wabula twogera ku balema. Nze njogera ku balema abange abayimbi ate abadde mu bivulu ng'ate mutumanye kikisinga benjagala naffe mukole ki. Aye n'abalema abalala musobola badduukirira, naye nga nze njogeredde abalema abayimbi abajja ku show era ne tusookawo. Gwe mulanga gwange gwenkubidde kyekindeese wano ku TV. Tubawuliddemu akayimba akabaleeta ku stage aka David Lutalo. David Lutalo yabakubiddeko ku kasimu. David Lutalo oyo nagezako mukwasaganya naye ne banga nti nagenda okugenda omukwasaganya nti agenze mu ki? Agenze mu kyalo. Nagenda amawulire ge nasemba okuwulira ng'agenze mu kyalo, agenze Luweero. Naye bw'aba gy'ali ng'alabye amawulire gano, naye akanamba kange akamanyi, akanamba kange akamanyi, ate ne manager waffe Ivan Lukwago ye mwali mu kibuga asooka nti bannange abalema bange abo mbaddukiridde bwe nti kuba atumanyi. Atumanyi. Obubaka bw'ensemba. Mbadde nsaba tuyamba. President Museveni yatujja mu nju, baali batukweka amabega nga tukweka mu, naye yatugamba muve, batujjayo ne tubeera nga tuyimba, ne tubeerawo mu nsi, tuyambibwa. Nze obubaka bwange obusembayo buli bwe buti. Ffe abakyala abalema tutera okukozesa oluyimba lwa Judith Babirye. Judith Babirye mubaka. Naye naye kennyini tavuddeeyo kukola ki? Kutuyamba. Naye tubadde tusaba aveeyo asobole okukola ki? Atuyambeko ng'abalema kale. Kuba omuntu walaba omulemwa naye afuna engeri gy'anyigirizibwa ku mutima n'agamba yi abalema lwaki beegomba oluyimba lwange, naye ate nga n'ez'abalala gyeziri, naye olulwe lwe twakola ki? Tetwalonda. Tubadde tusaba buyambi aveeyo atuyambeko naye oba atugulirayo ku buwunga n'atuwaako kuba tuli mu nju, abaana bagenda kufiira mu nnyumba.